Oyina ekizibu ky'okuva omusaayi mu nnyindo buli kaseera weerumika omutwe guba gukuluma ate era ofuna n'ennyindo okukwata n'oba nga alina ssenyiga buli omu akubuuza nga ssenyiga takuggwako kozesa comfrey ekiddo ky'enkoko kiba n'ebikola bigazi ate nga bya kiragala omukwafu kikozesebwa nnyo abalunzi okuwa enkoko ezirwadde ssenyiga n'omusujja kati kufa abantu oddira ebikola ebyo n'obinoga n'okiyenga nga kibisi n'otenyeza mu nnyindo amazzi ago gwayeerumika alumwalumwa omutwe nawe alina ennyindo ezizibikira kijja kuyamba mu baana abato n'abantu abakulu ate osobola n'okukaza ebikola n'oggyamu ensaano n'oba ng'oteeka ku mazzi agookya n'onywa oba n'ofuna ka comfrey tonic k'otenyeza mu nnyindo ku Beef Organic kabeerawo n'ensaano ya comfrey mwe abalina ekizibu abakyala nga olina ekizibu ky'okulumizibwa ennyo ng'ogenze mu periods n'okufuna ekizibu ky'omusaayi okujja nga gulimu ebitole ate ng'olwa mu periods comfrey ajja kukuyamba nnyo ajja kukuyamba okustabilizinga periods zo kuba ayamba okutereeza hormones mu bakyala bw'oba olina omukyala wo oba nga gwe omukyala gwakifuna oba mwana muwala nga alumizibwa nnyo ng'agenze mu periods ate avaamu n'omusaayi nga gulimu ebitole muwe ensaano ya comfrey anywere ku mazzi agookya ate comfrey ntakomaawo ayamba n'okwoza amawuggwe naddala abo abalina ekizibu ky'okuba nga walwalako TB n'osigaza enkovu mu mawuggwe abalina ekizibu kya bronchitis okola ekifuba tekigenda allergic cough comfrey offe ku Beef Organic tumukozesa nnyo era tumusupplementinga ne cough doctor eyo bitwala bibiri okusobola okugobera ddala ekifuba ekyo eky'emputu ekitagenda comfrey akola ku pains omuntu singa oba olina body ache olina muscle spasms olina joint inflammation alina nakyo anti-inflammatory benefits ate era alina ne nakyo antioxidant alinamu n'omunnyo ogwa zinc ne calcium buli lw'omukozesa gwalumizibwa amagumba alina amagumba agasesetuka ajja kuyamba ensaano eyo ginywera ku mazzi agookya ate n'okukozesa oil gw'otabudde mu olive ensaano ya comfrey eyo gitabula mu olive oil n'oba ng'omasaaginga wakuluma n'awazimbye obuzimbu obwo bugenda mangu eri ku basajja n'abakyala n'abaana bato abafunye ekizibu ekyo bw'oba olina ekizibu kya rectal prolapse ng'ogw'emmeeme abaana abato ekizibu kino kibasumbuwanye n'abantu abakulu naddala bafunira okufuna constipation ey'amaanyi n'abalina diarrhea ey'amaanyi bafuna ekizibu kya okugwa emmeeme comfrey ly'eddagala